Echaro Maitutu, echiri okumpi n'ekibira kya Tokomeka, we wali esintano wakati w'eggye erya Uganda People's Defence Forces n'abayekera ba Allied Democratic Forces. Okusinziira ku batuuze abali mu kitundu kino okulwanagana kwatwala akaseera akawerako era mu kavuŋŋano kano ebisolo byabwe byattibwa n'ebirala ne bibbibwa. Kati bano baagala gavumenti ebeereko ky'ebakolera kubanga baafiirwa emmaali yaabwe. Gavumenti etulole tuyambe ebintu yasinzikira roho amabatali amasasi gakakakwata gakadubura ebintu byaitu byafa, embuzi zaafa, ente nazo zaafa, amaju gaitu nago gasasikara. Tubere ntutaga gavumenti tutekereze. Ntutaga gavumenti tuyambeho na amaju agamu agamu agatiirwemu bali mbarwana amasasi gadubudubura amabati. Okusinziira ku batuuze abayekera ba ADF bamanya nti amagye ga UPDF gamaze okubazingako era n'okubeetooloola kwe kutandika okusasira amasasi mu batuuze baleme kugenda bokka. Bano bagamba nti bamukisa nti kubanga amasasi gano tegalina mutuuze gwe gaakwata naye ensolo zaabwe nnyingi zaalugenderamu. Beizambe bembeza nk'abantu bakwasiraho abantu beitu twabarura twagamba bano abantu kurura kantu kabaine muntu. Hato twababaine baine muntu ni twatanga kubatina twatanga kugaruka inyuma. Hato agarukira inyuma tuwaira nka hano hati nturura mbatanga kubinga abana mbabatira amasasi abana batanga kwenaga mu maizi. Kubaha abazigu nk'abarumbire ekicweka n'abasuma nabo nababesimira mu kurora nti eki bajya gukora kurora ba rutinga habintu ebimwe bikuba bisigaire birarangire. Bano bagamba nti abayekera okumanya nti baali bajooga bwe baali badduka bagenda n'ebintu byabwe omuli emmere, engoye, mageti sako n'ebintu ebirala nga singa amagye tegayingirawo mangu bandibadde obulamu tebasigaza. Kire Darungi kyokka omwogezi wa UPDF Brigadier Felix Kulaije agumiza abatuuze mu disitulikiti eno ey'Entoroko okubeera abakkakka mu kubanga embeera yonna egenda kutereezebwa. Okukubiriza abantu baffe ab'omuntoroko nti ekitundu kyazze mu nteeko abatuuze baddeyo mu byalo byabwe basobole okwerimira okukungula emmere gye baali balimye n'okubeera nti beefunire bwennyini emmere mu kifo ky'okulowooza nti ate bajja kutwala emmere y'obuyambi kuba nti kyetaagisa embeera eri mu nteeko.